abavubuka bano nga bannakibiina kinupu obwedda bavuga pikipiki zaabwe ng'emu ku ngeri y'okulaga obutali bumativu olw'ebigenda mu maaso mu kibiina kyabwe naddala mbabaka ba paalamenti. Bano okusinga obuzibu babutadde ku babaka baabwe okwenyigira mu bikolwa by'okubalyamu olukwe ng'omubaka waabwe wa Busiro East okwetaba ku mukolo gw'omubaka wa Nnyendo Mukungwe Mathias Mpuuga Nsamba ogw'okwebaza Katonda ng'ate kibiina kyayogera lwatu ng'e batasobola kugwetabamu olw'ensimbi z'ebyomusolo eziri eyo mu kawumbi Kalamba. Ono zeegabira ne banne ng'akasiimu. Naye ayagala okudda ku bali bannakyemali ate bannakyemali abayagala okujjako ate oyita bannakyemali yangabo obeera munnabyabufuzi kikaaki Mpuuga mesegona munne kwekalakasa ku lwammwe kubanga mmwe abatandise kino ekintu okutulaga nti ne gavumenti gye tulimu mbi era mwabasinga tusiigira ekifaananyi okutuggirayo obubi bwa gavumenti gye tuliko. Bano poliisi ebalabukiridde mangu ne babuna emiwabo wakati mu kugobagana ne poliisi waliwo abakwatiddwa. Abalala beekwese mu nnyumba era poliisi ng'ekulembeddwamu DPC w'Ensangi ebakukunuddeyo ne bakwatibwa. Pikipiki ze babaddeko nazo ziboyeddwa. Kati abakwate ne pikipiki zaabwe bakuumirwa ku poliisi y'Ensangi.